Tubandiza ku extra digest amanya nze Fatia Rujja okubeera nga nkutuusaako program yaffe nga nze ya every time kubanga nabagamba nze ndiwo era mulina kigumi na nse gwe mulina okulaba naye nga mbandiza yonna gye musinze okubeera nga mutwekkanya kansubire nti nno muli bulungi yonna gye musinze okubeera nga muli Uganda muli outside Uganda yonna gye musinze okubeera nga mutwekkanya kansubire nti nno muli bulungi nga bulijjo ntambudde n'abasajja ab'enjawulo mu industry era gwe kyoba omanya bw'oba oli awo ng'oyagala kumanya ku updates ezatuuse Ebya Champion Gudo ezatuuse wa Alliance Ken olunaku olw'ejjo njagala obeere munaye nga weekumira bwekumizi kuno kubanga byonna tubikuleetedde ate nga nyina abantu ab'enjawulo beejagala babeere nga banyumyako naffe ate munaye otegeere ddala ebintu nga ebitambula ku ground. Ngenda kutandikira side eno. Okay, mbabuuzaako mwenna abali ku WOLOKOSO Extra Digest mugoba nsonga. Amanya n'eddoboozi nze Mako William muzzukulu wa Mako kansala omulonde CEO Lamps of Love Foundation Uganda. Ewako abogolako ng'oli musirise nnyo. Anti kati abantu betugenda okuweereza tebeetaaga nnyo bintu bya kuleekaana. Beetaaga tubannyonnyola ensonga basobole okuba nga bazitegeera bulungi. Ekivuluno tekyatulese kyekimu abantu abamu bakakkanye munnyo naye nja kukakkana mbalamusiza Mako tuzze kukolera abantu nkwegayiridde ndi musanyufu olw'okubaako ne mukuluzo ono mukuluzo oyo gw'olaba namulaba dda tokuba nnyo dda nno oluzze nga mugoberera kale togamba nti dda gamba oluzzo oyo kyenjagala era nfunye omukisa okumwebaza abamu abanda baye ku mitimbagano abamu waliwo abantu abatutandika waliwo omukyala yali awo ku BBS omita Gladys yali nga wisdom lwaki tokola kino naye nga sikiwulira naye luzzo oyo we yankwata n'ogayi wambalaga nga bali ku record mmwe abali okutandika okundaba wano ku Facebook zammwe ku YouTube naye twaganze nasooka ku recordinga wandikudinga ngensi teyagala nakulaba nga nkunoonya eri mu kyalo ne tujja mu kibuga nga tuyiriba kati ogenda okujja ono luzze yankwata bw'ati naŋŋamba ssebo mukulu w'ezito ebintu ebyo you need to create you talk you do whatever but compose yourself to go on nampa olunaku lwakubiri ku record ng'oggyeko biri ebya TV WBS then we started kubanga nze najja buzi kwogera bwogezi nga zisimanyi where it can take us era buli wenninya ssebe ennyonyi kansobere naawe oba ogirinnye kubanga matulinyisa and I want to appreciate you saagala nkwebaza embunga ogenze mu ggulu kubanga tuli ku biro byakotolinaga akazindalo kulumbe n'olandagga waliwo abantu kati nze najjukiza Kasuku ekintu abantu kibaita bamanyi namugamba nti Kasuku waliwo abantu abeyagalya kutoka ntok but you used to okundeta kutoka ntok nga dembe ekyali wano ekyali oba yakali somewhere nga batula ne straka kwagamba njijjukira abantu abo era wendabye eruze kyevula nti mu maaso g'abantu mwebaza nze mbebaza nze Douglas nali nze kulaba Florence Lukundo ku record nga Douglas akyagikola ku Katogo kati tunyumyawo ebintu nyinyonyola Lukundo copyright byadda Douglas nalinnya bwa kyavadde nanga mvubuka ebintu byesolosolo byogera ku TV konze ye little did I know nti agenze akome wankime antwale kuki nga bwe nali nfaanana omanye ebyekirokole weyakola muvubuka jangu nateekapo nga bagitaliko TV nga nno y'amaanyi ngeyo show yakatogoyogera record TV ntegerako omukulu annenanye okyali mwana muto so mu lujjudde lw'abantu njagala obbebaza luze mwine tafaali ddene nnyo lye muntaddeko I always follow era ono waŋŋambye embadde nkooye wallahi nga tosobola kunjja wembadde naye wangaye tugenda waluze kati obongo bonna ndowooza oba gwatuyise envuze buvuzi neŋŋamba nze nkanzije so n'abato banze kayi wisdom mutaani w'omulala yakulira ku mato mutali mazzi n'esserira akabulijjo mbaga twava erengo isingiro ne tuyingira Buganda tuli baana ba Ssaabasajja Kabaka leero tulina omusajja kansala omulonde nnono Fatia Rujja the actress the student the bitya lwaki abantu munaye tebaagala kuwaana bantu owaana nnyo omuntu nga bagamba tebaagala munaye kuwaana bantu bagala tojja kulya kusaide eno nyinayo obukulu njagala mwogereko ebitonotono nga sinnaba mwanjula omu ku basajja bannantalabika
abaana bano bazibu gamba ebintu ebimu birekanga kati yogera kulaba hanyonyola nina omwami nantalabika n'olunaku lwali tusazeewo tubeere nga tumunoonyaako twogereko naye kuba bebamu ku bantu ababaddeko mu industry for some good time and I think bamanya abantu bangi nnyo so aba ali ku screen yo nga alina kyayogera you need to be like attentive because amanyi kyayogera Anderson buuza no katono nnyo mukulu Anderson n'ekirala bannanga abatulaba Anderson ono yasooka okundaga nti byenjogera nsolo bijjamu 10 Anderson ono baneyenga badenkyerabidde banegabayo Anderson ojja kujja mu time yo nti gojja funa obudde Anderson ono era nze wenfuna newe baddola emu ku byenjogera this guy yangamba nkulukaye nkwegayiridde byoyogera osobola okufuna ku ssente nga toyogera bwogezi era banaye njagala obbasaba mwenna abali eyo bw'owagira Anderson Luzo oba owagidde nze kubanga nsobola obutakola kyensobola kukola but I want to appreciate I didn't know wadde abamu balowooza kuba nago mulimu so Anderson nakyo nsobola kikwebaza waliwo omuntu yagamba mbu osobola okukola n'ofuna 10K naye nga tolina 5K yakyogera naye gwe waŋŋamba nti wano osobola okufuna nesinga 5K kati ababadde bakubuuza omulimu bakitegedde nina mingi ate ffe tetukola waliwo enjawulo ya working smart and working hard. This guy, kubimu kubyanjigiriza is working smart. Okay. Because kati Luzo mulaba atula wano muka SCK na netumulaba mu Americans naliye bulaya nganda ba Luzo. Ne struggle kosa. Swage kosa. Omanya bulambo olimu wano nyinza n'obutava. Olaba by the way abatulaba Luze Andrew Anderson. Abantu abasinga bambi bajjukira akakantu Luze Andrew Anderson is my name. Nani musanyufu nnyo okuvira ddala side eri paka side waneno okubanga munange musazeo atenga tuli ku channel ekyasinze amaanyi yita CNN ya Africa. Yes, simu sometimes you have to appreciate the people who do a good job. Ate no mukyala nga kati yavuga bagamba omutakwasikanyiza omukulu nanzina but nange ndi musanyufu nnyo omwami Kaye okubanga oli abawolokoso okubanga we muli twekwasaganyiza mangu Kaye muzibu wakufuna so bagatta bonawona kizibu nnyo bakufuna naye okubanga musaze okubanga munange mujja Kaye fena abali eyo by the way kano kagenda kwera katono nnyo naye atire tweyongereyo ku nsonga buli muntu ali talented in one way or the other abasinga waliwo abantu ebintu bye bakola katugeze nga mwami Kaye n'omukyala go actinga okola kunyumirwa basically sisente kyekikulu nnyo but at the end of the day okwogerako or inspiring abantu bangi kyolina omanyi olina family zobeezaawo gwe ng'oyogedde nga tokimanyi nakimanya ng'oyogedde n'obeezaawo family ono movies ne babeereeyo you know people keep looking up to that but ekyo kikulu nnyo so bajja oli TV zino tuzaagala nnyo naye munange ebintu byakyuka kati ebintu bibeera ku simu zaffe oba abasimu bubi ne Bobby Wine twamumanyira ku masimu wegamba obulamu busobola okukyuka ng'oli just ku simu yo abantu mu nsi eziri developed ffe Uganda tulaba TV n'oteekako zi TV n'okyusa abantu ebweru webeera internet ngeri ku TV nga okyusa so n'abatulaba ku WOLOKOSO kati bali ku TV zaabwe if you can check bulungi ojja kukino tisinga nti n'abantu abasinga babeera ku zi TV so fatia ono kulu Anderson kagambye nti Kaye oliisa abantu bangi ono yangamba Kaye omanyi nti woyogera kubanga oli ku Facebook abaana bangi aba YouTube bajjako waakoyo and in that way the other YouTube nebasasula naye ng'oyogera boogezi That's one I didn't know. Era chansanyusa nnyo omuntu asobola okubeera eyo nenga okay ono nangamba nanga kateka mwana wajjawo omutima gw'okubeera nga to striking no nze no because kati nkugambye twajjamu lwakunyumirwa ono mukulu Anderson yaŋŋamba but era kyenyumira nnyo bwe mbangulidde omwana wange ayagala nnyo ebintu byebbeeyi nenga bampadde this $1 kangule kino nempulira nenjukira ono Anderson ono nti yaŋŋamba yes oyogera yes oli msitwago yes oyogera ebintu bingi you inspire you do social work whatever but at the end of the day igwe era kati nze network wandagirira internet ojisiko jijja wenali bansaba $2.2 kati $2.2 okusika fiber waka
naye because ono yali amaze okunnyonnyola nti okay ng'oggyeko bali b'obeezaawo but think about you so saagala kubeeraawo nti bakola abatulaba ku YouTube yasooka okubeera abantu abasinga bayita bainene ba bloggers naye kayesi blogger because akola bimusanyusa omuntu yasooka mu wiki emu aweza 1000 subscribers mu wiki emu 1000 subscribers and 4000 hours of watching kiba kitegeeza waba yayogera because eti tumuddamu repeat yayogerera essaawa 14 so mu wiki emu bala hours ezirimu olyoka otegeere awe namugambira nti si mu bubi by the way bakyali baffe si mu bubi naye kaye when it comes online manyi doye tagamanyi ndagala kuddayo wange nga ndi bulungi naye olunaku olwaleero abasajja be bengenda obeera nga ntambula nabo balina ekintu ekyenjawulo kye bakoze bazze bambadde braka ne batangamba kawaire nno bakakodde okakyakali eyo tujja kubeera tumanya n'olunaku olwaleero when you address me yongerangako ekintu kya Luzi Anderson record breaker ogamba record breaker Luzi yatugamba muwiki emu akola record etabangawo kati tukiwulira amina kale sebo olunaku olwaleero bwetyo bwe tugenda otambula naye njagala tubeere nga tutunulira ku nsonga y'omukulu Alien Skin eyo ndowooza muyita mwana we oba mutabani we ey'omwana we Champion Gudo yabadde nga alina ekivulu kibadde batuuma ekya charity olunaku olw'ejjo ndowooza bannayuganda era mwakitegeddeko kyabadde wali ku Lugogo opposite KCCA grounds newankwaddera nawo era opposite ya KCCA ground wekyabadde webagitawo bweba njagala kutandikira wa mukulu Mako what went wrong? The show was successful. One, I congratulate Champion Gudo okutekawo performance ey'amaanyi and to pull up that turn up. Lwaki ngamba the show was successful? Ekisooka yakoze record etabangawo mu Uganda. Ye mwana omuto yekka yakasooka okubeerawo mu Uganda n'ahavinga show ate nebeera successful nga bwe yabadde. One, nkuzaayo ko lwaki nze njustifyinga bwentu. Tuzze tulaba abaana bangi tutandikire kale kube mumanyi. Chameleon yalina omwana, Abdulmulasi yalina omwana. They never had a show. A generation negenda. Tuyingide generation yaba Fresh Kid, Kapiri Pete, Ringira, Paferista. Nobody has ever organized their show. 2. 3. Champion Gudo yakamala emyezi mukaaga mu limelight. Bwembamba ze bulungi. Emyezi mukaaga mu limelight. Na having a show ngeye yabadde Lugogo. Kitegeeza Champion Gudo yabadde successful. As well as twins okuba nti turn up gye twabadde tusuubira si ye yazze. But at first tusooka okuyoza Champion Gudo ne management ye. One, for the Champion Gudo, show was very successful. Awe nyinyi nsimba wakati. Mukulu Luzi. Show yabadde etya? I think Champion Gudo, it was one of the biggest flops in the country. Obadde ku radio sigama mu supporting naye obadde ku radio ne mwami Bajjo nga muli ku radio gye bayita Beat FM era n'abazze immediately nga mwakamala olunaku lwa Sunday babadde bangi nnyo so that means abantu bawuliriza. It was a flop. Why? Because tudeke mabega ntino mwami Alien Skin yakola show ngali ku Freedom City show ya Kuba. Okay. Truth be told. Nabali ne bababu nze bayita bababu nawo ne bakira bamuno omwana akubi and right for a show yagwa Alien Skin afunyemu ebirungi ebirala bingi nnyo agenze bweru akoze bikyalo omulundi gwo ogusooka so amaanyi ne geeyongera ebeera ego obeera muntu kyobulaba tuli ffenna waneeno naye obuntu bwe ak'obuntu ne kamuyingira naye ng'ateko kayinamukko ebiwawaatiro si mu bubi so wamaliriza n'agamba katukole eno we naagikola Lugogo ono omwana agenda kujjuza yalinganga comeback ng'ebibaddewo wansi bingi nnyo okugeza mulimu Bobi Wine awo wakati His Excellency mulimu simanya Katsi mulimu simanya mulimu abalala bangi nnyo naye amaanyi ye nga omuntu ne gamulya n'alowooza nsobola okukikola Abitex naye nga mwali in between because show yabadde egenda maaso mwami Abitex naye n'akolayo kalive
nga ali mu kusanyuka kabade kaddakiika 3 naye nga ali mu kusanyuka posi nalabye nyingi nnyo because nze mbeerawo paka ku makya ndabe ekigenze maaso. So at the end of the day it was a flow because eno show wadde nga tugamba yabadde ya Gudo, abantu bagamba temuvuma Gudo, banange temuyisa ubi Gudo, banange ono mwana muto. No, waliwo yamuyingiriddemu okitegeera nga ye alien skin because akasente konna era obuzibu temunzikiriza kumalayo nsonga yange oba tetwagala wabaddewo freedom city wabaddewo simanyi obwo bubala bonna ng'omwana omuto bandimuwadde akabaana nga sinaba kugenda wa wisdom njagala kubuuza awo nange wekolera kibuuzo nekambuuze Luze protecting Luze sababusabi temwagala njogere kamaleyo kasooka amalirize tugenda kudda soka mubuuza sebo malayo bagenda kudda ku wisdom njagala kubuuza Champion Gudo muyimbi kati amaanyi alien skin galooza galina yalowoozezza asobola okuinfluencing omuntu yenna kyobola bakoze zikolabo zine bafiye n'akola bukolabo n'omukyala gwensinga okwagala Diana Nalubega n'akola n'abantu abalala bangi because amanyi amaanyi gwegali kati wakirira ku makya nagamba kankolero n'omwana concert by the way tetulina kutunuulira Champion Gudo ng'omwana because abantu abasinga ku social media era kyenjagala okwogerako okubukinga Lugogo okuteekayo stage ebyo byonna anti Luze akayumba Luze ogase ebintu bingi kamale bakudde kwasina ebintu bingi because intro just ngenda kuddira kansala so at the end of the I was given 2 minutes Luze wamwedesawo alien skin ya flop inze Champion Gudo si Champion Gudo njagala kubuuza ekibuuzo njagala leero kirize nkutwale nga bwe njagala Champion Gudo muyimbi oba si muyimbi okay wisdom kai ekivulu kyabadde kiti olina kyoyagala okwogera kati ekyo kyobadde anedda mubuuze nedda kankole bweki mudakiika yange kamwemu dakiika emu mbadde nsaba fati ekibuzo kyange kyabadde njagala abuuze njagala tusooke tukuwulirize then tumuwe abuuze omulundi gumu submission yange yabadde ya dakiika emu no tofaayo nedda munaye golwa okubanga ogwowoyogedde ebingi banaye kambabuulire ekivulu nga bwe wakirabye ekisooka mpulidde kansala ono Makko ennaku nenkwata ate ngekwata era nemusaasira kubanga amazima agamanyi naye nga ati ogwogera mazima ki nze nalina ekivulu nga nira gwempagira ekyabakyala ekyaliwo buli omuntu era nakyogeranga ekirungi n'omuyimbi wange Shiba nga agamba bannange omukyalo oyo ye waayimba wano buli omwaka kankana it's on the record Luze notwali kusanyuka Shiba yakyogera nga ffe tetulumba sindi mutamanyi kuyimba nga ye akyogera bwati however ng'oli yagamba which was okay ffe tetufaayo tululidde kansala Fatiya Makko nangamba mu Uganda omusajja ono simanyi kyagenda omanyi waliwo kye bayita okwepika tulina ebintu bibiri one Champion Gudo ekivulu kyabadde kya Alien Skin the coming back ya Alien Skin tekyabadde kya Champion Gudo abayimbi bano world over omuyimbi amanya what can I do to have that come back kati naye wisdom kyogamba kati Alien Skin embeera gyali Alien Skin we yakola ekivulu kyali munaku nnya one eyakiimiramu yali Abitex nali ndabyeko Abitex nga General Salamu gamba Abitex va mu meeting obwongo bwomanyi nupu yabujjulamu okuva olwo nze Abitex ne walikola ate ne walirya ssente wa manyi wa nupu kubanga bonna abaali awo bapromota benzijukira tebabafulumya nze nali mpandiika Abitex ne bamufulumya Abitex yayimirya kasita yayimirya mu kivulu ne post ya His Excellency Bob Wenge yakola ku Alien Skin it was an extra yagamba bwati Alien Skin is one of us yomukuffe mwana wa ghetto nakosa kamkoluzungu we owe him chitukakatako muwagira lwaki yagikola ku Zex no andi gwogambye Bobby yakola post kati mbadde bajja lwaki yagikola ku Zex batajja nsaba eno tuli ku digest njaga tujustify ensonga zino bulungi nga tukyogera we justify the issue lina kufatia gambo ono tetuli ku Zex
tuli kubano no kicho ruze mutambula bwetuba mu kooti kati mako nsaba okkiriza omuntu ayogera amalirize extra digest I can turn to be vulgar or violent nenjagadde twekumekumeko tukimale bulungi oyina ebibuuzo byo naye nsaba obaleke tofaayo manyi abantu nga bano do you want to dispute the power and influence of Bobi Wine? I don't want to dispute. Katika soko sirika katika mare byange. Katika muwe information. Katika muwe information nono kansala kitegere. Aba bana promoter we gwesagala kwogera Warrior Skin yatukirira bajjonga wendi n'agamba bajja abafunire ekifo ekyo. We got that place koyo Warrior Skin. Nebyuma genda obuuzo nangamba nti ngenda kuswala. Kati oba tomanyi genda ku KCCA bakubulye sente ziyafunye. Ndete neza zexi nekumbiranye eri wakati wa budget omanyirwa ate ebimuwa ne Kampala we baba bikuwa abayindi nabo banayine babyaba bazungu bolaba abuuza who are you nga tosola kifuna olaba kati otwateka twateka saliko olaba ekyali Skin Freedom City ekifo ya kifuna teyali Abitex why yayina bandi mu kifo ekyo nga tasola kifuna ya police kubanga kwafirako abantu gwe yaleta mumanyi ya kifuna gwesagala kwogera kati mwembadde temanyi batukase ne tukyogera ku beat nga abantu tebamanyi it was the effort of Bajjo gwe nawerekerako n'agamba mutimbe n'ebyuma kati nina katono nnyo njagadde ogamba kansala nze soogera kubanga Warrior Skin at one time nsolo musanga n'andisa he cannot ninako katono nnyo era saagala agwe nze issue yange Warrior Skin yava ku kintu era luze nsiba nkyogera yevuma ne bu TikTok n'abaana ba Nupu ng'ansirise one time n'akola bwati yali akola gundi ne bampereza ka clip kubanga abaana bakimanyi ekintu ekikwata ku franchise ya Bobi Wine am concerned ng'agamba mwenumba eno mugise Fanbase oba nali nzija nanikoze ku collab ne Fanbase kituufu ebintu ebyo takola nko collab na Fanbase oba eyo teyali Fanbase however Bobi Wine yamukolera collab post esinga ne collab Bobi Wine woba manyo oluzungu dayo olabe gyakolera Paraso ne gyakolera gundi Warrior Skin at that time yakola bwati fati yawuliriza kino kikulu Paraso yakuba oluyimba nga Bobi Wine ali mukomera nga buli muyimbi yenna omutwe agwekwese White Bender yasangula ebifaananyi twali mu State House wetu gwe gwasooka n'okutegeera White Bender amanya ge ye tugume nga sigamanyi era gwe gwasooka okutegeera nga White Bender tamanyi na Lunyankole kwa nava ekintu okugamba nti abaana bazaliddwa mu Buganda they became Baganda people nyakyendeeta tofaayo lina katono nnyo we twali awo kubanga by then twali abantu 11 nga tuyambako bakyali aba government okubayamba ku art nemegende wa White Bender nsobola okuleeta ebintu ebyo ebisobola okukola ki kuba mnyina kyembadde njagala okubuuza mbadde nkugamba nti nno ebimu ku byaleetedde ekivulu kya Champion Gudo Warrior Skin okubeera nga kyabadde bwekito nga bw'ogamba okusinziira gwe nga we wakirabye kyabadde kibulamu post ya Bobi Wine ati dira katono nnyo kati naye kankimaleyo ne Paraso bwe tuva mu State House bali batuyise ku art nga mpani tuli 11 nga batulonda dda era nagenda because nagenda actually Beno Nkibuka yangamba wisdom you come here tuva mu State House White Bender n'asangula byonna ebifaananyi bya Bobi Wine nga si ntamwagala naye mukutya ne threat yali wali era simunenya White Bender but the threat nabiki n'agamba nayo manyi wisdom kansooke nzijjamu bino ebifaananyi ku lw'abana abasajja basobola okukola ki okundeetera obuzibu munda milisi nga buli muyimbi atya Paraso n'akuba oluyimba olwa Bobi Wine ng'ali mu kkomera he put his career ne family ku minzaani neda nzija kuwa no post tofaayo manyi gyenzija naye Bobi Wine yali akola post biri womba mwagala muzirete yagamba Paraso is my friend yankubira oluyimba nga ndi mu kkomera tugende tumuwagire bwe yamala laba ye Warrior Skin kyakola n'agamba Warrior Skin omukuffe is part of us abageto we owe kitukakatako yakose ekiga yaga owe OWE nasoma literature we owe him ekisooka okumuwagira love okumuwagira support okumwagala yakitana financial support okumwagala love n'okumuwabula Bobi Wine yali amaze okuba yali amaze okuba Paraso ng'amaze okulagira abantu nti eno sho gyendeko nirako kamalize nirako ekyo kikulu amaanyi ge mwala wa Freedom City
it was beyond a collab Bob Wine jasoro kuwa. Bob Wine yali amaze okusimba. Nti ono omwana muwagire either mu Uganda oba wa. Nze nali Denmark ne babuuza Bob Wine nti Wisdom ajje Denmark. Tumukole tutya n'agamba kaye Wisdom ntya mumwanirize n'ebyonna byayina. Nali simanyi nti Denmark waliyo bana Uganda abangi. I'm telling you sirabanga kwanirizibwa nange je bampisa mu kati ono mugambe bwoti maliriza fati yalindako kino kikulu njagala ogamba ono ekyakubya tebabalimba show ya alien skin yabadde ayagala akole eyo show abakufuna abantu singa bukyalibwe wa TikTok buli buti twagambye bagambye nina wawe ekibuuzo njagala mako Wisdom enda ku nina wawe ekibuuzo leka masoko mubuuzo ekibuuzo kyekiraga nti show yakaye kyekiraga nti show yakaye ndamu ekyo receipt z'ekifo no waliwo kye bayita management waliwo kye bayita organizing ne kye bayita performance kyekiraga no luze njagala twogere bulungi obadde mbivulu ebyenjawulo tugenda kuddawo mako obuzibu obulinawa ku byayogedde ne byenjogedde agamba mu kivulu kya champion because tulina ebivulu bingi by the way tuli mutwala budde so tugenda empola tutandikire ku champion Gudo concert yabadde obadde oyagala kukyogeraako okay yeah I think bichi bye obuzibu bwange bwabadde bumu weyogera ebyondo teyandese kukola ki kati kyenjagala okulaga nze ngamba bwenti show it was a successful show to champion Gudo that was my statement but it was unsuccessful to the organizer who is okay no wembadde nzija kiriza show yabadde ya champion Gudo show yategekeddwa Fangon Forest okitegeera ezo statement za njawulo Fangon Forest ya alien skin kyenjagala okulaga we nabadde nzija nenkugaa ku champion Gudo ng'omwana omuto nga we never had any show for kids okitegeera it was successful to him naye omutegesi show yabadde alien skin yabadde omutegesi mu share bwe buzibu bwamwe temwagala njogere okusinziira nga bw'olaba making ya Gudo yabadde yeetagisa saawa zino okubeera nga bamukolera ekivulu buli omu bw'aba ategeka ekivulu aba n'ensonga ze lwaki ategeka show ate na lwaki aholdinga show erina okubeerawo okitegeera lwaki nze mbagamba ono agambye nti show yabadde ya alien skin nze mugamba show yabadde ya champion Gudo lwaki after national anthem ani yabadde artist eyaze ku stage wabaddewo ng'ogyani it was champion Gudo kikulaga nti ye yabadde nanyini show ebyo bulijjo biraba nti kasitanthem eggwa yabeera nanyini show alien skin yabadde omu nga bwolaba Haji Aluna ne banne abawerekeddeko ani champion Gudo okujja okumuyimbirako okitegeera mbadde njagala tweyisenga abantu abakulu tuwuliziganye nga bw'ompuliriza bwenkuwuliriza kyokala nze nkulese n'okolaki n'oyogera lwaki nkugamba nti omutegesi it was unsuccessful to him yategese okitegeera ku Gudo aba yakimekinze Gudo champion Gudo ng'omwana yakimekinze kyekyo kyenkugambye nti gwe bwoga nti champion Gudo teyakimekinze mpaayo wano mu Uganda generations zize zibaawo mwana kye yali aholdinzeeko show nga champion Gudo gyabadde nayo nze nkute kambabuuze njagala kubuuza kibuuzo kambabuuze enda katono nyo fatia kambuuze ekibuuzo why do we do shows mbuuzo ono why do we do shows just give me one answer kisinziira ku mulamwa ki gw'okoze. This was a charity show. No, to make money. Mu URA natula ne URA ne mukulembeza wa URA ne bebekulu ne baram. Tebayinayo kye bayita charity show mu Uganda. Every show you have to pay. Charity bajibala nga yabwerere. As long as omusajja yangamba kaye you said you are a student of Institute of Certified Public Accountant. An exchange of money the government wants a return. Uri akana akantu fati tosoka kupapanga waliwe bikulu. We do shows to make money. Tell you your show. Okuja nga za baloko. Na baloko baba bagala send. Now let me teach this counselor. Bakoze show yo. Ngo omusajja alien skin eyateka omuto kutaka. Ayagala ji mukira mumbu agenda kuzimba nyumba yani ya mama Gudo whatever. Milioni 15 150 inze zenabazeko went there. Kati milioni 15 no wogamba kurongosa nyumba ya mama alien skin. It takes just quantify that money.
sijja quantify that man kuyi mwata quantify it kale zabadde abiri neda zabadde abiri quantify it zabadde abiri mukulu Anderson olaba otubeera abantu abasukka mu babiri tuba tuyinamu obuntu muffe so tutandike mpola olaba champion Gudo obulamu bwe bwonna naawe oli tokeeranga ku makya n'ogamba ogenda funa lugogo okitegeera so tuyinawo omwami Alien Skin ayina omutima omulungi ennyo era nga yani erinnya ly'omuwadde organizer mutezigesi. So ebiseera ebisinga omuteesiteesi bw'obanga toli muntu mulungi abantu tebagenda kukola ki kujja gwe ng'omuntu kitandikira ku ggwe ebyababajjo ba abitexi baani bonna oba okitegeera nga waliwo n'oyo omusajja oyo omulala so bonna so wabanga mwami Alien Skin yatutte the initiative gweise organizer era tukiremereko organizer era iteka gye bakola kati abawagizi ba Alien Skin kye baliko omuntu gwobeera naye they don't want Alien Skin to own the show oba nakola ki nakumakinga naye tukizuule financial oli omwana minor mwana muto bamulowoleza bulowoleza 9 years yakeerako ku makya n'agamba munkolere ekivulu naye tulina omusajja omukulu ng'abamu abakola charity nagamba tugenda yamba abaana nga bagala babba tukirize so Alien Skin nagira mu kifaananyi kya organizer ky'omuwadde njagala tugenderaawo n'agamba njagala okukolera ono omwana naye nga ffenna tukimanyi mugongo waffe sente zeyakozesezza nga we twatandise okukola ebyo zabadde za Champion Gudo Alien Skin ne kakati waba ayagala asobola okuzimbira maama we ennyumba kati nga takoze na kintu neki nakivulu okkiriziganya nange nti ng'ayagadde asobola omuzimbira golofa y'ennyumba Alien nga takoze na kintu okkiriziganya nange yes or no nze kyogereko yes or no asobola gizimba very good so n'agamba katukole ekivulu n'afuna stage ez'akabenje n'afuna screen ez'akabenje boss tetusobola bikola ono mwana wa myaka 8 mama we ayagala kayumba tetusobola bikola mwami kaye si mu bubi naye naawe olinamu akasente otambudde enso tusinga ffenna naawe tosobola kufuna simanya lugogo neteekamu sente ezo sisobola kati ekitegeeza mukulu Anderson kati mu bumpimpi tukkiriziganye tugaane singa omulamwa gwa shop bazimbire maama we ennyumba gwe gwali omulamwa kiba kitegeeza akasente ako already kaabaddewo n'akakoze ekivulu ekyo kaabaddewo naye lwakuba waliwo eyeeyagaliza ng'omuntu ng'ataagala proving a point but ebiseera ebisinga mu bulamu bwaffe tekiri kikyolaba tandikira kivuddewa so tutandika nti no Alien Skin yali w'amaanyi nnyo era w'amaanyi nnyo era w'akabi nnyo underline kiri kye nagambye woteekawo omukono gwo n'ogamba ngenda ffa noono bwe tuba weeyimiridde oli omuntu so ekyali ku Freedom City kyali kyakabi naye yagalagaana ku luno ekintu kyakoze kyatabuse naye ate si Gudo tabiriimu ne Alien Skin by the way ayinza okubanga tuddeyo omwami kaye gye kitandikira baani be wayisaamu amaaso baani be wayisa obi tekiri ku Gudo tekiri ku Alien Skin directly ne indirectly tuddayo ne tugamba wawe wakola ensobi ng'omuntu because Champion Gudo abadde asobola n'okuba Namboole abadde asobola singa oyo omwana yali omuntu omukyamu eyakola ensobi ze kyogamba mukululuza singa bategese Champion Gudo nga sifango ne yabadde ajja bakuwaanawaana oyo omwami bamuyitani oyo alina radio bamuyitani Balamu mwami Balamu ategekani gwe tumanyi kale si mu bubi kale w'amaanyi naye singa tukeera ku makya netugamba muno His Excellency the President olunaku lwaleero abadde ne show yabadde Los Angeles nga alina show naye ne batugamba Balamu aorganizinze Bobi Wine kitunulemu people will be like they want the person but they don't want the person the organizer kyekakubya palaso oba nfuna tibagala palaso naye yamulimu njagala mwami maka atufune so palaso yamukuba at the end of the day omuntu akulye emabega kikulu because ali as equal as the show. Lose my concern is nina point we ogamba nti
alien skin abantu bamukowa nange chembadde kyoyogera si kyayogera anti no kakiddemu katumuneke alien skin twamwagala abantu abasinga tuliiridde n'abasinga ne tumwogerako ne kakati nga tumwogerako yali w'amaanyi yali wa kabi twamwagala nnyo because yali ekyo kyetusuubira tuli banaku tuli bubi omwana waffe najja ntugamba katusupporting eno because ensi etunyiga omuntu nga ensi emunyiganga ffe tugenda mubeereramu onfuna ensi nga ntunula wali ensi munange yamuchawa wisdom kai let me justify my statement olunaku nga alien skin agenda kola show nze abantu bampa sente because nga ndi ku mutimbagano nga bangamba sasulira abaana bampa emitwalo 8 kyekyanzija ne ku TV nkubulira amazima ogenda mugenda mukame mulokozi wange ne musajja mulokole ningamba TV nze emitwalo 8 weno TV je nasemba nga tebazimpa naye nakolera eddakiika 3 bakyali baagula tickets za mitwalo 8 bayingira mu million 2 nabagamba musoke mulekerawo because alien skin yali muzimu na wafuna omufuna ng'abantu they relate twagale tukkiriziganye abantu bagala Bobi Wine abantu balabanga Bobi Wine mu alien skin kyo yakubanga kali akayimba si mu bubi kola bino akimanyi mutima no teri dispute engage tugestegera nze uliriza kati abantu kambaleke abasinga nange banyiga ebintu byayogera sigendangako ne recording oluyimba Fanbase Bobi Wine si andisa atenze sajjirira mwana wa wansi oba okitegera tuli bantu oyo omwana engeri gye yavayo speed oba okitegera TV naziwemula si mu bubi olawolabula engeri gye yayisaamu kali aka tuli mu buntu tuve mu byasho muno tuli mu kola show katuberemu ako obuntu eyo ego ejja buli omu yali agifunyeko mwami Kaya asobola owuliranga w'amaanyi bakyali n'owuliranga oli w'amaanyi ng'osobola okukola ekintu kyonna nange kyali kyembaddeko ng'obuntu bugenze so omulenzi oyo si mu bubi Gudo yabadde ne successful concert gye yateetegekera ate yali tabyagala ate kyeyabagambako never teyajja n'agamba I want this but waliwo abamutegeera ate nga bakulu bagenda mufunamu oba omufuna so at the end of the day alien skin nga nange mwendi nagulawo channel abantu abo it is strictly alien skin ne kakati people don't want to know because alaba nga yabavaamu kati crowd je tulaba ku social media eyo erimbo sana okugulayo nga siringa kulire nyimba oyo omulenzi engeri gye yalinga ayinamu kale tugendere ku social media oba ku TVs engeri gye bali yalina abantu kale abeeyo TV gye yali you know ne bafunamu obuzibu nabo ne beekyawa stage mubirabya amabakyali baffe ne bagobayo akawala ne bagobayo cuts which is okay ebyo tebitukwatako naye n'agenda ng'anyigiriza buli omuntu ojja kugamba muno lwakuba gwe mugagga ku kyalo ogenda okola buli mukazi wa baneighbor lwakuba olina ssente ezibasinga nga n'obuyumba bwe balimu osobola okubugula tugenda kukyawa at the end of the day man tubeererawo mukuluzi oba tugambe nti noveni yabadde like yabadde right price omuntu eyamubadde mabega yabadde mufu omwana talina musango era tumutwalenga minor Champion Gudo talina embozi zetwogera tetulina muteeka because talina ku ebyo byonna kiyetegekera omuwulire byenjogedde because njagala tubere bantu tetuli mukola muno tuli mukola shoba tulabe nnyo no tuberemu ak'obuntu weyogera amazima omwana oyo bamuyingiza mu bintu byatamanyi let's like it or not si mu bubi nze zo TikTok nze nkulaga buli video yoyo omulenzi niwakola I follow naye ayingiza omwana kiringanga mwami Kayono ali bibye tetumanyi baana be which is good nga sindi kyali ayogerako ne kyali akola singa mwami Kayo atandika okuleeta abaana be nagamba ono omwana amowagirani pagira Bobi Wine oyingiza omwana mu bintu ebitamu oli minor nga wayogedde minor era sagala tubimuyingizeemu kati kabimuyingizaamu yani mukuluze njagala nkuddire mukulu mako was it necessary to front Champion Gudo because okutegeka Champion Gudo omutegesa abayina abaze ebintu bingi Champion Gudo has been in media for the past month nga yayogerwako
byonna ebibaddewo 2 months nga yayogerwako kambuze nange kantu kamu ng'obwedda naye abadde ku TikTok lwaki babadde boogera ani yaleeta Champion Gudo lwaki babadde lwaki bakubuuza nti ani yamuleeta lwaki babadde bamwogerako it was alien skin ye yamuleeta niceness kati tubimujjemu tulwogere ku alien skin anti obuzibu bw'otabula buli bumu. The show was not the return of alien skin. Ani yamuleeta nkugambye mwebuzi bwe muli okwerabira mulitabula ebintu alien skin kye yabakozi bamaani kye batategera kiri kimu. Singa bwe baakubye national anthem alien skin n'alinnya ku stage ne Champion Gudo alien skin yali badde akowenga show fena tuwadde ku bivulu wano tetwagala okulaga asembayo okuperforminga ku kivulu ani abeera nannyini kivulu nga okay katugeze ba performance asembayo okuperforminga ku kivulu kyonna yabeera nannyini okay kale mweno scenario kale byonna asembayo performinga si yabeera nannyini kivulu nkugambya gulawo show asembayo performing no bali babeera bapukami asembayo performinga yabeera nannyini linda bwe bakuba national anthem addako abeera pukami obadde ku bivulu ebyenjawulo ne kye twasembayo kye twakasembako it was battle of the champion bwe bakuba anthem ani yalinnya ku stage wetubanga tesaagala kiri kimu gwe mutunuzaamu kamera mwena si yabeera nannyini kivulu omuntu yasembyeyo okuperforminga can you imagine oyo Gudo yazze omulundi ogu yazze ng'ayambadde ebintu ng'ebyabali babayita bani Power Rangers najja ku stage neyeegiragira n'ayimba nga watekayo ne mu bantu n'abatunulira yayimbye omulundi gumu omuntu eyayimbye nga ng'asembayo yabadde alien alien skin yasembye yabadde alaga guno omukolo gwange era yayogedde n'agamba ebula eddakiika 2 sheno ekole ki egwe ye yasembye obuzibu baluze we balina ne kaye bwe muganya okubanyonnyola kansala bambi ogamba linda konkunyonnyola ogamba nti Champion Gudo yaze ku stage omulundi gumu Champion Gudo alina ennyimba mmeka wenjagala tudde anti no tuli mu discussion bwompa bwenkuwa era abadde oyagala akomye ku stage ayimbe ki ye kugambye bakubye national anthem ekyo kiddayo ku kibuuzo kye nakubuuziza nti was it necessary to front Champion Gudo nabadde nkyakinnyonnyola ne bayingira katwadde yagala nkukolere ki nakugambye ekintu kimu was it necessary it was necessary lwaki ogoloza it wasn't necessary bakiba necessary lwaki ogamba anti nkulaga lwaki kyabadde necessary yandibadde nga bano abasookerwako omwana n'asembayo nga nannyini mukolo yabadde alina okugulawo omukolo ani asala akaguwa ku mbaga okimanyi no tugende ku mbaga ani asala akaguwa okimanyi wogenda n'olaba ze bayita highlights of that show because you know kuda ku nsonga endala wetulaba highlights of that show okimanyi eya Jova Rollins eyabaddeko ng'owakabi yabadde alien skin ng'ate yandire sono omwana n'abeera owakabi lwaki olowooza alien skin yabaddeko ng'owakabi because yagira kubbira ku mwana wegira ku mwana n'abyorganizinga n'asasula nga buli kimu akirina yajja kubbira ku mwana kumwefererako kugemazi mukululuze nga sinadda wamako golowooza fanbase ya alien skin ne Champion Gudo eri luddawa no anti kati bali ku TikTok wogenda ku TikTok bakulaga analytics abantu babe bakadama baagala nnyo because baagala nnyo abantu aboogera nabo kyobola ne mwami Kaye nali mugamba yogera ne bana abantu kyobola bagenda kulinnyonnyonya okuba leero paka era abatandika YouTube bonna abatandika ze Facebook ne TikTok kyobola ne mwami Kaye naye agenda ebweru abantu abo abasinga otulaba because internet Uganda mbi nnyo babeera bweru tebabeera ku ground naye ate nabo munange babeera board baba bazze kunyumirwa bunyumirwa naye onofuna obuzibu tebaagala kukola ki kumanya basically obeerayo eri ng'obanyumi oba update luze katono nnyo kanyongere ku kyogambye omanyi I left this discussion of this two kulwa kansalo no bagende ono kyayogedde waliwo abantu abakulaba si kubanga katolaba abaana abakadama asobola okujja n'alaba nnyo omuntu ng'avuma Bobi Wine oba Asese oba Wemula not because nti bakwagala naye nga because one bo wadde omwe kamba buli ebulaaya ekintu ekisinga okuluma kye bayita loneliness okuba ng'oli awo oli bw'omu kati omwana ali mu kiyumba Saudi akola mirimu abayindi bamuyisa abalabu bamuyisa bubi kati alien skin abeera ku TikTok for 12 hours kati katono nnyo onkyagezezzaako okugamba
nti walaba abamulaba nga ali ku TikTok alaba nti Fanbase be ne kati nze omusajja Nine Baba TV bali kuyangamba bwati kaye if you can't turn your Fanbase into monetary terms isitegeza toina Fanbase kati ono kyangamba kati nze Fanbase yange njirabyewa nti nsoro okulinya ku platform ne mu Africa ebulaya basoro okungula nenkola one man show buza kakalamu nakola shop bili ebungereza kati ndabayo nakola shop bili in one place nti bano ne bamana ne babafulumya bano ne babakomya we London uliza atenga it was nti Richmond yafuna abantu bangi nga buli ajja ate tuba twatambudde nga baga twawulidde buzidomu ali wano n'atimba nga bininga byakusaaga nti wagenda kubawo meet and something this amount ukulaba buzidomu it turned to be a show namala kusawa 10 now atuliriza ono nga kyakunyonyodde kyobuuza Fanbase ya Champion Gudo webalaba abantu ku TikTok balowooza nti Fanbase yabwe however waliwo abajjo balaba because oli ali Saudi ali board twalaba oyogera nnyo sessa oyogera oli bwoti wojereka kiringanga olaba abantu abatuwemula ku gundi oli nakaya nagamba wisdom munaku adde no munaku kati oli abayagala yekipya omusese omujjeko stress not because akkiriza kyoyogera because katika nkubulire bwogamba entertainment industry nti wisdom munaku which means everyone is poor. I've ever seen ba Mr. Semakula nga nsula hostel nga batambuza bigere bampita ku hostel we bati Mr. Kibonna nga nakatandika sinya wanu nga bayitawo we bati nga batambuza bigere Irene Namatovu nga nagenda musinia tu nagenda musinia wanu najo indinga nga dansa okay yajjanga mukazi muwala mukuru oba yalina bode bitya but I was something atandika senior listen to me kati omuntu wajjanga ajerega asobola okudda nagandi wakabi olabe no nambenda bye misiza mwega no tebakulaba nti bakwagala obanyumirwa but because we baberi and I've been there I've been to 27 countries kati onoonya kyowulira waliwo wotuka n'okutuuka fatia ng'onoonya omuntu ayogera ku Luganda n'ogamba kantekeko ono wadde simwagala ali mu kamotoka ke ani gwavuma nengenda mu training ampuliriza nga I want to feel that ngenda kuddira mukulu mako olowooza naye sho nagirekedde bano ababiri just mbadde feelinga mu feelings olowooza Fanbase ya Champion Gudo ne Aaron Skin eri luddawa naawe kati awo obuuziza ekibuuzo ekiri serious we nabadde njagala otandikira we nabadde njagala okujja nkugambe lwaki omutegesi teyabadde successful mu show lwakwate mwanzikiriza kunnyonnyola one timing zone was very bad lwaki timing zone was very bad abaana bakadda kusomera ku Monday botunulira audience ya Alien Skin yabadde wa sente meka be cha mitwali anti nzija obuzibu bwebwo no nkubozezza no because wewe yagala omuntu annyonnyola no njagala omuntu ali yategere nkubozezza yabadde wa mitwali ebiri yes webadde nzija kati mitwali ebiri gikosa school fees omwana wange no bwe buzibu bwa muobo botakiriza muntu ayogere mako nyonnyola mako lwaki nkugamba nti bakazi abaana ku ssomero bwotunulira Fanbase ya Alien Skin baana bali wakati w'emyaka 35 and below percentage yonna kumpi 80% yazzeeyo mu masomero ne university kyenjagala okulaga lwaki nga nti timing was very bad and wasn't on his side abaana beetegekera kukola bibuuzo abalala beetegekera kutuula UNEB abalala beetegekera kukola ki kitegeeza bano bonna abaana abamuwagira ne bodde otuye ebifaananyi bya Freedom City byonna bye mwogerako bano abaana benjogerako be baabirimu ebisinga okiriziganya nange oba okiwakanya tegeza show kambuzeko tegeza show ya David Utale egenda kusala anti audience matters a lot audience ya David Utale eri nkugambye yali Skin eri 35 and below David Utale ba audience eri 30 and above ekisoze ya Champion Gudo yabadde kusomera tegeza bayina kambuze nange njaga kumanya etegeza walisiganya naffe nti kale tugendera omutegesi yabadde tategera bulungi n'atekayo date yali tategera bulungi n'atekayo I don't want you to use I don't want you to use the state lindako first of all lindako nkunyonyole organizer knew what he was doing luze kankunyonyole always says mbumugezi olozo omusingo obugezi obuzibu bwamwe buli bumu weerabidde eno yabadde first show y'okujja organizinga mu music industry business je tulimu ye show ye yasoose je yategesenga fangoni mukulunze nga tonabagenda wanyina ekintu kyenjagala omenyewo emabegako wagambye nti nno ebyo wayogedde ku kyokubba
nti badde bagala kubba badde bategeka ekivulu njagala okimenye kisoboka embwe yategese ekivulu yabadde ayagala kubbira mu mwana ekyekyo ekyo kimanyiddwa na buli omu akimanyi buli luddawo oli omwana amyaka kale kulwange kimenyewo oba oyagala ojja kisalamu mwana obadde ogamba organizer yakoze bad time yabadde first time to organize boy yakola share yasooka nga akamala emyezi byali mikamukaga was he the organizer? No, was he the organizer? Awulira kati now he organized kati tegeza simusiru by the time he says he's going to organize nga bajjawo nenkwacho festival nagamba I am going to organize. That means the guy we are dealing with is bright. Aina mageza ategeera. So bwe byoyogera kati gwakulaba nga fala ye adamanya akantu amanyi lwaki yakikoze bwani amanyi lwaki omwana amukola byamukola amanyi amukwekeka wempe n'amuyogerako batutunuulira nagamba life bila otategeera nza akantu kange nade kati oli mutu divert because of ekintu kye byakoze alitegeera alitegeera obuzibu bwenzudde buli bumu tebategeera omusajja alien skin byaorganizinze ayingizaamu omwana ne date gye tategeera tukitwale bwetu because sinagendera ku kiki yakoze agamba ati alien skin tategeera olowooza singa bapromota bategese ekivulu kino kyandibadde like kikola okusinga we kyakoze nakyo era tekyalikoze lwaki ombuuza nakyo era tekyalikoze because nze nkugambye audience ya alien skin teriiwo essaawa eno no nkunnyonnyola omanyi lwaki kankuulira ekintu kimwe I cannot discuss issue. How can you justify? Kudiscussinga. How can you justify ntina abana abagenze ku somero ye tana? Because inkulaze bani abali mu kivulu kya Freedom City nenkuga gendo tunulyo deo tunulyo ifananye byali mu Freedom City. Those as abantu abali 35 and below. No man emyaka etana abamu yayi. Eshagaza mkulumako bwadda muna amutegeka nga abana bavudde ku somero ajambera successful. Timing kimu kyakubiri. Lwaki show yabadde inoggana kyakusatu venue gye bafuna ku share eyo venue tewali kivulu kibaddewo nga kibadde successful. Believe me or not. Mpayo kimwe kyali kibadde successful nga kyali awo. Ono kyabadabuza naye njagala kubuuza ko kansala. Ono yasinga okulaba alien skin ku TikTok. Era omusajja agamba nti mugezi nnyo. Kye neebuuza omusajja omugezi oyo byoyogera byonna ye teyabiraba. Teyalaba nti nno abaana baddayo ku masomero, teyalaba nti nno n'omwana omutwala mu show y'ekiro, omwana omuto byonna teyabiraba. Akola show ya misana. Kwegamba mbuuza teyabiraba kale gwe ono kyabuuzizza fati yalinda ku katono no abuuzizza ono oli nayina kuteekamu ssente alien skin musiru nnyo nga teyalaba ebyo ono kyabuuza nange kyenjagala omumanya kwakati nafuuse nange awuliriza taata kansala si musiru nnyo bwenga weyagala okiprotectinga okitegeera bweyagala okiteekawo nti musiru just boto bweyagala okiteekawo lwakuba okibikabika bwenga bweyagala okiteekawo si musiru nnyo naye ebbanga lyomaze mu ndongo buli lunaku tutegeka ebivulu era tukola assumptions ez'enjawulo ng'ogenda okukola show kyenkugambye nti waliwo woogamba eyo show ya Champion Gudo alien skin si yakasooka okugamba nti agenda kuteeka Champion Gudo mwakiirako nti ne ku Kenzo bali bagaa Kenzo olwalina no Facebook tuteekayo Champion Gudo ebbanga ddene ezzeebeera okitegeeza ebadde mu mayindi z'abantu ab'enjawulo ng'erina okukola ki ng'erina okubeerayo kati alien skin okugitegeka ku mulundi guno kyava ku bibadde mu mawulire kyenazeeyo ne nkugamba ebbanga lyonna Champion Gudo lyabadde mu mawulire okimanyi oyo yakoze ekintu kye bayita polite saying of totegeera bulungi polite wali olabeko munagamba ozidde mu mpale nnyimpi naye wamama ko badde njagala kubuuza agamba agezaako okunnyonnyola okumekinga omanyi lwaki discussion eno yaganye because you always want to divert and ate kye mwagala okudaivatinga mwagala public ekibuuzo kimu Mako nkudde Mako mbadde njagala kukubuuza ng'ovudde ku venue issues ovudde ku timing singa Champion Gudo bamutegeka mu kifo ekyalowooza ayinza okuleeta abantu 1000 tuddemu tumutegeke tumulange kyogamba babadde misabadde tubawera 1000
Damu obuze statement. Kale tunaweza. Nedda video njiri neno ngegwa n'okugwa. Babadde tebawera 1000. Kale babadde 13. Babadde 13. Katubuze. Nedda ko. Luze katukirize babadde muki? Nga nkulage ngegwa. Luze we are underground? Muze. We are underground? No. Luze. Twemenya babadde. No. We are on ground. Abantu badde bawera 1000. Muliriza. We are on the ground. Mujje mu discussion eno. Mbadde mbuuza katukiriza babadde 13. Buddamu buze ekibuuzo kyo. Kale tugereze mu 13. Baddamu obaddamu. Ng'ovudde ku bya venue issues, ng'ovudde ku bya timing, ng'ovudde ku bya che. Baddamu mutegeka. Ebya Champion Gudo afuna omukisa. Ne bamutegeka in a different area. Anachikuba. Nga lwaki takikuba? Era ajja kikuba. Mukuluruze kati ndi ku side yo. Singa omukulu ono Alien Skin nga bogamba nti waliwo issues ebintu ebitatambula bulungi ddala nga obikwasaganya ku mukulu Bobi Wine oba ne ku Fanbase. Singa yeetonda oba oliawo n'abaako byatereeza olowooza eno show yandibadde ekola. First of all, ensobi yeze yakola ng'omuntu za affectinga buli kimu. Mwami Kaya asobola okukola ebintu naye ne bikutwalira. Yeah. You like it or you not, even your family. Sobola basindi yali agamba tayagala kuyingiza mu family eri afuba nnyo abaana tayagala. So at the end of Abaganda bagamba mbuli agoyita naye nkubuli empisa ze. Mwami Kaye waliwo abakutya. Bobi Wine ayogera n'agamba abantu bante tebagala nakunkubya nange bifaananyi because bamanyi ekigendo ogende mabegaawo. So mwami Alien Skin yakola ensobe ezo. Ate ebiseera ebisinga mu bulamu olina okukkiriza n'ogamba omanyi wallahi nakola ensobe. Okwetonda tolina kyovaako because already yazikola dda. Nogamba bannange kyali bangi because ye era ffenna twogera n'abali ku media extreme media oli ku extreme media agamba ye teyagira ku TV yagira ku TikTok. Let the 50k people who watch him on TikTok come and show up. Though on the other hand oyo mwana Gudo yafunye amajja because bambi abantu bamuwaddeyo okwatibwa ekisa n'omwana yani azikwata ila Alien. So obadde yagalani abazi obadde yagalani abazi kwata kunyonyola lulinga tokikkiriza tiwaliwo amutegeerera. So at the end of the day zino numbers eza TikTok eza those numbers are overwhelming. Kubeera obudde kiro oli kakwachoko oli kuwarajiwo people are going to watch you. Tell them show up here bagambe mujje okitegeera numbers bazirina era gwe ogamba muno atulageko no bakulazeeko bamuwaana ddeyo ne ku Freedom City ogenda tya ate Alien Skin ageza because kati yayitidde ne mwana bakuwaana bizagambe ku TikTok ajja kujanga ne live stream bagifollow kati nze nkubuulira abantu ade bamulaba ku Facebook ngo bagase baade mu mitwalo nga 3 wallahi ogenda muge because is on record zonna nzirina aga naye abadde ku ground era wana agenda nga bali ku Freedom City nga balina essimu ku TikTok bajja kubeera ko 10k watching. I'm telling you naye nga ku ground nina ekibuuzo ewa Luze ogamba Alien njawo justifying statement eno Alien Skin ekivulu kyamusaze because yakola ensobi n'avuma Bobby ekitegeera n'avuma Bobby no ulira njija uliza question yange n'avuma bannamawulire nga bw'okyogedde n'akola bye yakola kyekivulu ensonga okumusala era ye yakyetegese. Justify this statement. Kireva je teyavuma ku Bobby. Kireva je baje yamutegeka. Lwaki kyamusala? Justify my statement. Before you can go any further, agenda Dubai. Saga olete bya Dubai. Justify my statement. December. Kila de kyangu nnyo. Kati omaye kati ulira nkunyonyo. Ati nyonyola. Kati. Choga Kireva je afuna abantu batono nnyo kuba badde. Nze naliyo ne bajjo nayomba n'ebifaananyi mbiina. Ono musajja mbiina. Blood mbiina naliyo bajjo n'anvuma. Champion Gudo bagamba uliriza kino ekigambo. Bikusokanga. Ulira bagamba bikusokanga. Ebitakuva mabega. Ebitakuva mabega. What do you mean? Do you know what it means? Alien Skin where here London nga it is full house where agencies. Do you know what it means we are ku Freedom City nga it's full house? Do you know what it means nti buli jagenda akikuba then najja uliriza sagalo no Luze sagalo diverting abantu ukugambye justify my statement. Justifying kati omuntu ngoyo n'amala n'agamba kati ngena nakola lugogo ne batajja and now let's go back koyo goyogedde
kablaza just 5 months si yali yamukubanga basinga bagamba muguwa ddalu tategeera zonto ensi yamukuba era naye ng'abeera ku mabuloka ge after very many years of his life. Now we are talking about the significance of the show gy'obeera okoze right now. Ne bagamba alinnya ennyonyi, ne bagamba kati abantu abajja nga ne sexy pub eri awo okumpi awo nga tasobola nakufuna abantu 8 ne bamugamba kati tukulese omanyi olaba kamba we Striker aina show eri ku TikTok. No uliriza luze saagalo nyonyo njagala soka zemu ekibuuzo lwaki kayo protectinga nnyo luzo osegera kamala akasitwaka nawodde kibi nnyo okubanga obadde ovuga hama obanga ovuga emotoka ekyasinze obwakabi noddayo kamotokako oba kakikumi oba whatever akasookerwako then nze atavuganga ku motoka nenzija nentandikira oba ku hari oba whatever okitegera kiba kyamakulu nnyo. We are rating so twogera ku alien skin alieno era nange oganyo kiddamu ekyo oganyo kiddamu oyogerako yali nzijawo ekibuuzo ekyokubiri nzijawo ekibuuzo ekyokubiri lindako nzire waluze wennyini mu submission yo gambye lindako mu submission yo ombuuziza n'ongamba nti olowooza alien skin yali musiru nnyo okubuukinga venue eyo wenjagala okudda bajjo aludde mbivulu ategese ebivulu ebyenjawulo bajjo yali musiru nnyo okubuukingira kireva jje okumubuukingira kesise ground damu ekibuuzo wenjagala tugende ebivulu byonna byabadde mu kifo kimu bajjo yali musiru nnyo okubuukingira kireva jjawo wennyini luze luze uliriza lindako luze kansala oli kansala nzomanyi debate nagibarekedde because I wanted people to have something new. Ono ayina ekintu kyayogedde njagala okiwulire katono nnyo kitegedde kitegedde njagala tubuuze nga bwe tuddamu ebibuuzo sokolindeko agambye bw'ati Clever ye ensi yakola ensobi mutwalo amalala bitya ne bimusuula bajjo n'amujja mu buloka ng'akuye buloka nga bamu bamuyita Zolo. He came there najja ku cases a ground right now agenda featuring a message Semakula ku Regency Hall in London nga nya December agenda simanye yali Dubai because of it. Now Ruza igambye you are comparing two people who are uncomparable. One alien skin yali waggulu akubye show never kwa alien skin ne Clever je nenzira ku bategesi nenkubuuza ogambye yali tajjuze taleeta n'abantu 8 mu kabaala bajjo yali musiru nnyo okumutegekaawo makolwacho agalo comparing statement kati kyenkugamba even champion Gudo yabulekinze liko kyoganyo okutegeera kyekibakayanya ekikayanya kiri kintu oganyo kitegeera nze mu byoyogera nze mwenjustifyingira Nereta question endala tuve wano. Kubanga ontajja kukkiriza. No nze just njala muuzire mbuzi byembabuuza we mubiddamu obulungi nga tugenda mu maaso. No Mako. Tugenda tandikira wano nyinyi. Kwekyo. Tunaida chikameka bana. Take us for a joke. Yeah? The reason why they take us for a joke is we don't even understand us. Owokitegera. Tuyinza kugamba nti bade sagala tudde mu nsonga ezo naye tuyinza agamba nti bakoledde omwana concert naye nga fena tumanya amazima. We Ugandans are the kind of people abamanya amazima nga ne mutima gwaffe tugumanyi ngono wagamba muno Shiba yakuba concert yasinga owakabi mwamikaye nayogera bwatyo naye nga mutima gwe. So we are that kind of people ngamanyi wallahi kali akana kabi oba kitegeera. So obedda mwana naye njagala balletira stability byakwatagana twogera mazima. So at the end of the day when people see you but we try to promote something which is not okitegera, so they take us for a joke. So at the end of the day no one will take us serious. So volaba from our industry, from our TV shows to our radio shows to our, because we kind of defend ourselves. We're defending nga tetumanya amazima. It is not until we twejjamu ekintu ekyo ng'omanya amazima gakkirize gogereko gategeere then weyongere maaso.
kyekyo mbadde nkugamba mwami nemugamba muno Striker akola show alina show ku TikTok ku show bamuwanga million omuntu okujja ku show Striker baby right now tali she's nothing ali ku TikTok akolanga bwe yali akola ayambalanga bwe yali ambala so kyengezaako okulaga nti Striker owali ne TikTok mumbulire yaakaanako nako nakakyasinza obusiru akaana ako kamusingira wala lwaki because ko kabadde nothing kati abantu bakola ki bakamanya naye ate Striker yali eno kati otegedde example obwedda kyengezaako okugamba nti alien skin manyi people will take us for a job because they see the unseriousness. Thank you. Buuza bibuuzo ono tabuuza buuza ekibuuzo. To what extent does famous people take Ugandans for granted? Kibuuzo muganda wange. Kisinziira buli omu bw'akiraba. Uganda na buli omu bozzeemu eri omuntu. Okitegeera. Because lwaki golowooza nti famous people asobola okutekinga akatuba twogera ku music. Asobola okutekinga Ugandans for joke. Ngate balina okujja mu ssente. Okitegeera. Naye gwe buli w'okitutte buli omu bw'akola ki bw'akyagala. Kebaye bana abayimbi ebiseera bisinga tugamba nti to what extent does this musician gye batekinga ba journalist okubeera nti bajoko lwaki because twakuliyetingawo embeera etuleeta mu ekyo okubeera nga tukola ki nga tunyoomebwa bano baluzza abatusookayo. No, ensi ya creating Uganda created that. It's not Uganda. Maliriza ensonga ffe twakyekulyetingira kati kati ffe bano betulowooza nti abali famous okitegeera abali famous nti lwaki batwala banna Uganda okubeera nga bali jokes nti olunaku asobola okujja olwaleero nga asobola okujja olwaleero n'akola akabadike kati nga kaye okitegeera ne mukembulesinga n'akimanya nti ekitegeeza bwe nsokola akabadi basobola okukembulesinga enkya n'akola ebirala okitegeera n'oluddako kitegeeza gwe bw'otwala ekintu era we bajja okukola ki we bajja okutwala naye n'ekibuuzo kyange ewaluze kino kyokka kino kyokka njaga kimu dakiikeemu yokka kale kankibuuze kaye kuba yaddako okyongerezeeko ngenda kubuuza gwe what is the history of successful charity concerts in Uganda? Omanyi mbadde nsa ebibuuzo bibuuze bano tujjakola owulira ekibuuzo kyambuuza kaye kyogenda okuddamu charity mu Uganda fe abali wano mutulaba we need charity for starters kati there is no way ng'omuntu tasobola kwebeezaawo n'agezaako okubeezaawo omulala onfuna wekijja mu charity concerts nze nja kugamba nti mwami Chameleon eyo tiketi yagimpa nkyagirina eri mu kesi yange eyo yampa tiketi yali 1 man 1 million 1 Chameleon ne video ekyali eyo gyeri eyo ku social media naye nga naye mwennyini si mu bubi gano njogera mazima kyayo tunafunaga amazima gajja tuyamba nga naye mwennyini tannaba kubeera ki sitede si mu bubi oba okitegeera singa Shiba agamba bannange njagala kuyamba ngenda kukola bwe nti tulina Judith Hard kaninze abakola charity bonawonamba manyi but these charity concerts can never be successful because even the people who are doing the charity concerts they are still beetaaga buyambi so uneba nampa akasente ko ngenda kabba that is us era NGOs mu Uganda zona bachali bayiya bali mu kubba truth be told so charity concert no muchala Grace Nachimera enaku zino yakyasinza abulira enjiri w'amaanyi nnyo era ayamba abana naye ate n'alina organization ezimuweereza amagye okuva ebweru naye lwakuba ffe tukyali bubi and we are in a third world nga buli kimu kye batuwa tulowooleza mu kubba and the mentality is because of abatusooka okubira ddala ku president waffe nga bonna babbi omwana tumukuza omugamba atakubye enjawulo ng'ayingidde mu mpala ogamba oyo musiru abbye gwe mugamba mbu oyo mugezi so ekyo kintu kyatuyingira so when it comes to charity twerimba
buli kimu we want to get away naffe because twetaaga byambi kubeerako ngeri gye tuba. So charity concerts in Uganda 0 nothing. Era abazikola bennyini be babeetaaga obyo. Mukulu Mako. Ekibuuzo ekiwulidde oba nkikuddire. Njagala kusooka nange kubuuza luzze ndyoke nziremu. Kimu. Champion Gudo mu kivulu kino yafunyeemu oba teyafunyeemu? Champion Gudo ng'omwana omuto yafunyeemu. Naye watandizeeyo yadde n'omuntu n'omu ne bamwogerako. Olwedde ekyo kyokka kyadde kimumaze. N'omwogera kwano nga naye abamuli emabega ate baakoze ki bamwonoonedde because wabeerawo omuntu ng'ayagala kusupportinga champion ng'amanye ebigenda mu maaso ne environment gyalimu. They will not. Wezibeera company zikola endorsements ez'akabi wave wa maama taata tabimanyiiko simanya ate kati maama yaliwo simanya akakavyo. They don't want it. Singa yali ayagaliza oyo omwana the best. Wabanga taata wayagala okubeera n'omwana oba maama we yandibalese n'abasupportingira that side nga bava waka neyo Victoria University bali baagala omuwe. You get the point. Yandibadde amusupportinga naye lwaki ayagala nnyo okubeera naye? Right, because ayingiza omwana gye wegamba the juvenile tolina bayingiza mbina ebintu okitegera ayingiza omwana mu bintu fena tukiriza mwana mutu byatategera naye ye kyonna kyonna kyomukolera afunamu because ye yamuleeta amukoledde naye omwana tetumanyi kyayagala ate tannaba kimanya paka nga bwezeza giri emyaka egyaffe 18 otutegeera obulungi okitegera so ye yafunyeemu either way naye nga mu butuufu bwamu tamanyi kyali. Mukululeze oba nennemingi ya show yabuzeemu like nga bandi singa yabadde ya misana Mako singa yabadde ya misana nga bali ku didizi walodi bali ku okitegera n'abeera nga they are confronting talina kwetekako kifaananyi kye ne baleka omwana they let the kid be not performing and performing it will be the best oba okitegera omwana omuto sawa kiro omutwadde erugogo omukozesa ebintu by'abantu abakulu kwekirowoozeemu our psychology waliwo yabadde ayagala okwekolera ebibi. Mukulu ndi kusaidia kibuuzo kinnya nekyo ekisembayo maama maama kyekyo tumaliriza anti obuzibu obusinga wano mu Uganda charity concert esinga bazoonoona abazisookamu nti osanga buli muntu akola charity balowooza agenda kubba ye twali abalala ababanga interest nga si yakubba bangi gye bali charity tuzira gye bali bangi I will not involve third party because omanyi lwaki saagala ku involving a third party here kibi nnyo okwogera ku muntu nga taliwo ate nga tomuwadde rights of response ebeera defamation kyemanyi okimanyi bulungi nsebo defamation ebeerayo kati saagala bantu dragingemu ekyo tiwamentioninze oli agenda gambe leeta ekiraga nti nabba leetayo gwe nabba that's why nze nkugamba ng'omuntu nti sijja kukola ki sijja ku involving am third party goli fili okumu involving but for me I will not involve third party because the money implication yezivaamu ng'ogasemu omuntu owaki owokusatu nenze ngene nti bano abazitandikawo bazoonoona abantu okulowooza nti charity buli akola charity abeera agenda kubba but there is charities zetukolera mu kye bayita kamera okitegeera kati nga bw'ogiraba eno ng'oli akugambye nti ngenda kuzimbira Champion Gudo nyumba definitely sheba kuseringa bulungi n'afuna sente zabadde afuna kye tubadde tuddako okubuuza poloti eriwa omusingi guliwa ennyumba ogizimbye twakolako twakola mbadde nkulaga twakolako kawashi ya ivirinira gwo omugenzi mukama amusaasi naye era bwe twamala ogikola bwe yagenda ettake ne beekubye ebifaananyi ebyaliwo watandika obiraba walidde sente zafe paka bwe yavaayo n'ajja n'azimbako ennyumba ne bagamba nti kale ku balansi yasigalawo yazimbako ennyumba okitegeera kati kyekyo ekibeerawo ku charity charity tebakugamba nti kwata sente zonna nga bw'ozikuŋŋaanyiza nti mbadde nkolera kayi charity n'enjimuwa naye cause gye wakoledde charity ogituuseeko tigwe bebekulu wulira tigwe bebekulu ogambye ogenda kutwala abaana babajjanja b'emitima osolozeza miliyoni zo 5 otutteyo abaana olina b'otulazeeko nti obatutte babajjanja b'emitima okitegeera kiba kidefining ekyo ky'oba okoze eki ky'oba okoleredde charity awe nnyini kubanga ngenda mayiriza nawe gwe agenda osooka osibula olowooza show erinnya gye baatuuma show lyabadde like lyo lye babadde balina okutuuma show definitely lyeriyo because erinnya
ne after the show aftermath ya show Champion Gudo yafunyemu nnyo kati saawa zino nebo tunulira mbana abata abayimba nobody is trending than Champion Gudo you either believe me or not give your remarks saawa zino Champion Gudo booking ze za masomero zijja kweyongera whether you want or not bajja mu booking agenda ayimbe oshitegeera kati lwaki nkulaga nti ebiseera ebisinga Fresh Kid gwe tubadde tumanyi I think last month Champion Gudo yali kolonga performinga ku Green Festival tewamulaba Fresh Kid yaliyo kiyo kyenkulaga nti waliwo ebivu Champion Gudo byagenda otandika okukwatanga yeeramule because already bamaze omuterawo standard nti bwabanga omwana asobola okukola show neba successful nze nga bwe nkwenti ade successful kitegeeza bookings zigenda kweyongera ne brand ye nga Champion Gudo amaliriza sibula ruze mu bumpimpi twagala okutandika nga twozaayoza of course Champion Gudo yadenga byalimu naye tabitegeera omubuuza sente mekazi yafunye naye tazimanyi tabitegeera tamanyi kiddako tamanyi tabitegeera naye abamu badde mabega mwe bali nnyo okukola omulimu omulungi naye nga nze kyensaba bambi tetuteeka bano baana bato mu bintu bye batategeera kyova olaba Museveni ne bakyalibe bano abaali ewansi ne babigenda mpola Bobi Wine babigenda mpola Kizza Besigye abaana baabwe because ebintu ebyo tebabironda tetuba involving because kijja banyiga nnyo era ffena tukipinge bweta abaana baffe tubakipinge naye nga Champion Gudo ennyumba eno sente zo zaabaddewo ennyumba banagizimba nga te sente baadde bazirina zaabalimye okubanga baorganizinze ekifo ekinene bwekityo sente baadde bazirina kati anti maliriza ngamba ffenna abantu abakulu tetuinvolvinga abaana bato mu bino ebintu ekibeera kirungi obulamu bwaffe kabubeere bulamu bwaffe abaana we let them be tubazanyise toys bagende ku bouncing castle bakole charity ate baba njagala okusiibula abatuuliriza I left this discussion nange mpulizeeko ekipya because kansala ono omanyi oba nkoze waliwo omuntu omu alina ekintu kyaŋŋamba ate engeri kati gyendi unofficial spokesperson wa family ya Bobi Wine official nti when I speak I'm not there to win an argument but mba njagala kola kinyina kola nze nali involved nnyo mu show ya Victoria University because of the franchise yesterday ne chance zenfunye now nti Rajiv Singa gamba push this tujja kikolanga every year ndabanga abafuse mukwano gwange ndabanga aba interest nze to do that ebyayitamu bali nabo bafuna abasaide eri kye kitegeeza bato nange nenzireno kati ndowooza omuntu yali ayagala nsirike nga shiba bamuvuma ate nga twali tukulyetinze bato nawe however osegera luze yali business tibali badde eri ne Bulaya ne mu America wekiba but now however njagala kusibula nga ngamba nti nze wenzijja singa omuntu ajja n'agamba nti Champion Gudo yafunye sente kati obwongo bwange nina obuzibu oba kale n'agamba Champion Gudo yafunye kankubule fatia ebulaya who said nti yafunye sente no yafunyemu obuzize ekibuuzo yafunyemu naye kanti bagambe ndabye ebulaya ne bagamba nti omuntu akola ku TV nga mu butuufu ng'akola ku TV batambulira mu motoka nga bazitintinze ebitya stars their stars nze bampako vize mirundi ebiri okende Bungereza byabaawo abantu babimanyi ne one of the interview omukazi yali eri mu Sheffield ngambuuza bwe yambuuza ngamba are you on Instagram or something nemuga no mu Africa Instagram tekola nnyo naye you can put my name on any platform ojja kuna weyateka mbonanga oh you guy you must be a star kati okutrending ono kwa wadagamba kwa Champion Gudo nti ya trendinga if you cannot nachigira kubalieku yachingamba if you cannot turn or change that training into monetary terms and make money mbabuli abana mwe trading waliwo musajja omwe yagamba nti osobola okubeera ku Facebook n'okola 20k simanyi whatever nga tolina mu 10k osobola okutrendinga Uganda naye Uganda ekiri fane telinga America osobola okutrendinga
enkeera ne wajjawo omwana ng'atadde ebifaananyi actually naye wisdom okimanyi nti nno kino kizze ne kicovering ebintu bya Brunoke ate wuliriza ebya Brunoke bigenda kweyongerayo kasita balina kye baakoze era tugenda kuba tukyogerako naye trending mu Africa naddala mu Uganda it does not add anything on you. Singa olaba omwana wa Kabaka Mwanga yajja na trendinga singa tekyatwala Saimo kumufunira somero singa twamwera kuba tetumwogerako look at Jemba mu time ye ya Jemba yazimba mu nyumba n'afuna sola na bityo omusajja yasomanga ebirango mujjukira nze saagala muntu aŋŋambe nti omwana yaliko lwaki olowooza nti mu time ya Champion Gudo talina byagenda kukola mbadde ŋŋamba nze wasiibudde dda mbadde ŋŋamba tulemena kwebuzaabuza mba ku show ono mumanyi munamawulire amanyi amazima ng'oli amanyi nti show yabadde Alien Skin yeekwese mu mwana w'emyaka 9 kubanga Alien Skin spend a lot of money okulaba ng'akakasaako either Bob Wine naawe bennyini abagamba nti nno kubanga ye yayagala okulaga nti wakabi wa ghetto kati watuula omuntu ukubanga wetuba tudiscussing okkiriza nowe nkugambye nti twali tuvuganya Sindi nga ffena tukimanyi nti Sindi waayimba ayimba nga ffena tukyogera ffena nga tukyogera ne Shiba nga akyogera katata wentuula oli n'agira kubanga banekamba buulire wekuba kuyamba ffena tuyambi nze nyina omwana amaze yasomera Mityana School of Nursing and Midwife rega ava ku street nyina agenda kutula senior 6 n'abalala betutagala kwogerako bajjo mulabye yaze bwayise n'azimbira abantu nga muna esino bya kamera biri awo singa oyo omwana nga we yali Alien Skin aweerera omwana nga tetukimanyi singa ali ayagala kuzimbira mama ennyumba yandizimbye nga tetukimanyi tugenda omulumananga n'abantu mmwe omanyi nti maama we yandivudde naga naye omusajja gwe muvuma yanzimbira n'ennyumba omanyi twandisirise kati ekigenda kya Alien Skin tekyali kya nnyumba yali ayagala kukakasa abantu muwadde ku side yo mbunne ekivulu kyavuddeyo nga bwetunyonyodde era gwosuubira ennyumba egenda kubeera ngezi anti kati labayo omanyi kati kankubuulire ono simanyi oba akimanyi show yaggwe ya Freedom City abasajja ne balumba aba gavumenti okugana Alien Skin nakubira Bajjo ne muga Bajjo nina information gye nafunye nti omusajja bamwengeginze Bajjo nanga wonookyogera kati kaye bajja kuvuma ojja kuba musiru but keep kwa time we tell chopola wezo na video no zaina ziyaddamu okukola Alien Skin si musiru kola katono nnyo ebyo yayogera government yawa neyagala nnyo omuntu alina numbers si musiru kubanga yakola ensobi za Fanbase yakikola akiraba ng'akuba yejjinja goroza lwaki we yakoze press conference yayogedde ekintu n'agamba ayagala Bob Wine to endorse show ya Champion Gudo Bob Wine can however agamba nayo no chali kati nze kye mugamba nti Alien Skin asobola n'okuba n'ensobi azimanyi ayagala nazivaamu naye omanyi oyogera ne Museveni n'oyogera naye most especially singa batukubadde amasasi oba tusiba nze singa nalindidde kuseneza Museveni oba ze Ssemwayo oba Iso singa siri wano basajja mivule omulaba basajja mivule ne byayogera byennyini tabyagala but kasita yagenda ku perolo ya Ssemwayo toyina ky'omugambo oyina sigala eyo yeyisima nti kasita bakuteeka ku perolo z'abo abasajja ffe ng'oggyeko Katonda atukuuma ekikyatukumye nze baakolako genocide bamuleetera bati nga baagala anteke mu out of action n'abagamba oyo mwana mundeete report ku Ssemwayo ne Iso ne everywhere wali ku perolo naye omwana ne bamuleeta report nowhere n'agamba mumuleke ayogere byakola ki byayogera kuba NRM ina aba bloggers abamala they counter him ne lwakubanga of course tebansobola now njagala tukkirize Alien Skin singa yazimba ennyumba ya maama w'oyo omuvubuka nga nakosa teriyo nga abamawulire tebakimanyi kati maama katugaye wa Champion Gudo n'ava n'ayita abamawulire n'abaga bannange muvuma Alien Skin naye mulabe ennyumba eno gyengenda okuyingira is the effort of Alien Skin do you know abantu bantugaye wisdom shut up naye ekigendererwa kye si kyekyo ye kyabadde kya show era ekinewunyisiza era ono mutufu kansala fe abaludde mu ndongo ebintu bibiri okuba national anthem noyimba tekitegeeza nti no show yo tofaayo bamaze wabyogedde dda kamale naye show osobola okusituka mukanange noyimirira wali naye show fatiya ebintu bino njagala obimanye mmaliriza ku kino teriyo muntu asemba ku stage nga sinayina show that is basobola kankubulire go everywhere around the world
gendo olabe ku shows the last man standing he owns that show wete watambudde olunaku olwaleero tubadde n'omukulu Wisdom Kaye Katalian Skin owns that concert. This is a beans tweyanziza nnyo was omukulu character okutukyaza assassination. era tubadde so happy thank you so much Mwembade Wisdom Kaye character webale assassinating kutukyalirako alien. mukulu mwako thank you so much badde Fatia Rujja gwe sigala nga weekumidde ku N'otegedde nti eno show yabadde Alien Skin. we Omuntu love atandika you show yabeera na tubatumidde nnyini na gye show. musinziira till next time Bye bye.